Essuula ey'omusanvu. Zinsanze kubanga nfaanana nga lwe bamala okulonda emmere yonna ennungi ng'ezzabbibu ezeerebwa mu lusuku. Tewakyali kirimba ekyokulya. Emmeeme yange yeegomba ettiini esooka okwengera. Omwegendereza abuze mu nsi, so tewali mugolokofu mu bantu. Bonna bateega okuyiwa omusaayi, bayigga buli muntu muganda we n'ekitimba. Engalo zaabwe zikwata ku by'obubi okunyiikira okubikola. Omulangira asaba, omulamuzi ayagala okuweebwa empeera, n'omukulu ayogera ekibi ekibeera mu mmeeme ye. Bwe batyo bwe babirukira awamu. Oyo kwabo asinga obulungi afaanana ng'omweramannyo. Omugolokofu kwabo asinga obubi olukomera lw'amaggwa. Olunaku olw'abakuumi bo lwe lw'okulabwako lutuuse. Kaakano we wanaaba okweraliikirira kwabwe. Temwesiga wa mukwano, temulowooza nga mukulembeze nga mwesigwa. Kuuma enzigi z'akamwako eri oyo agalamira mu kifuba kyo. Kubanga omwana tassaamu kitiibwa kitaawe, omuwala akikinalira ku nnyina, mukaamwana ku nnyazaala we, ab'omu nju be baba balabe b'omuntu. Naye ku bwange n'atunuuliranga Mukama, n'alindiriranga Katonda ow'obulokozi bwange, Katonda wange anampuliranga. Tonsanyukirako omulabe wange, bwe ngwa n'ayimuka, bwe ntuula mu kizikiza, Mukama anaaba musana gye ndi. Naagumiikirizanga obusungu bwa Mukama kubanga mmujeemedde, okutuusa lw'aliwoza ensonga yange era lw'alinsalira omusango. Alindeeta eri omusana era ndiraba ku butuukirivu bwe. Kale omulabe wange alikiraba, alikwatibwa ensonyi, eyaŋŋamba nti, Mukama Katonda wo ali ludda wa? Amaaso gange galimulabako, kaakano alirinnyirirwa ng'ebitose eby'omu nguudo. Olunaku olw'okuzimba ebisenge byo, ku lunaku luli ekiragiro kiritwalibwa ewala. Ku lunaku luli baliva mu Bwasuli ne mu bibuga bya Misiri balituuka gy'oli, era baliva mu Misiri okutuuka ne ku mugga, n'okuva ku nnyanja okutuuka ku nnyanja, n'okuva ku lusozi okutuuka ku lusozi. Naye ensi eriba kifulukwa ku lw'abo ababeera omwo olw'ebibala eby'ebikolwa byabwe. Liisa abantu bo n'omuggo gwo, ekisibo eky'obutaka bwo, ababeera bokka mu kibira wakati wa Kalumeeri, baliire mu Basani ne mu Gireyaadi nga mu nnaku ez'edda. Nga bwe nakola mu nnaku bwe wava mu nsi ya Misiri, ndimwolesa eby'ekitalo. Amawanga galiraba, galikwatirwa ensonyi amaanyi gaabwe gonna, baliteeka engalo zaabwe ku kamwa kaabwe, amatu gaabwe galiziba. Balikomba ku nfuufu ng'omusota, ng'ebyekulula eby'ensi baliva nga bakankana mu bwekwekero bwabwe. Balijja eri Mukama Katonda waffe nga batekemuka era balitya ku lulwo. Ani Katonda nga ggwe asonyiwa obubi, ayita ku kwonoona okw'abasigalawo ab'obutaka bwe? Talemera mu busungu bw'emirembe gyonna kubanga asanyukira okusaasira. Alikyuka, alitusaasira, alisamba okwonoona kwaffe n'ekigere, era olikisuula ebibi byabwe byonna mu buziba bw'ennyanja. Olikolera Yakobo amazima, olikolera Ibulayimu ekisa, bye walayirira bajjajjaffe okuva mu nnaku ez'edda.